Aha, mwali mutaba sula ati mikwano. Kansubire nti mwena muli bulungi. Nange bwente omukwano ndi musanyufu okubanga nkomyewo nate okubeera nga njogerako nammwe olwaleero era nga nga bwe nabasuubiza nti okumanya n'okuyiga tekukola ki tekugwayo tulina okugenda nga tukola ki nga tweyongera okuba nga tuyiga tulina kumanya okusoma tekukoma mikwano ogwe ky'omanyi n'owuliriza ate n'obeera nga owuliriza vidiyo eno n'obaako ate kyoyongera ku ekyo ky'omanyi okuyiga tekukola ki tekugwayo so omulamwa gw'olwaleero baami guno gw'abaami bannange nzize okwogera ku baami bananga abaami Muyige okuzina emana nga musinziira bananga omusajja oba ozina emana ya muno sinziira ng'omusajja Muyige okuzina emana nga mukola ki nga musinziira gwe mulama gw'olwaleero gwe tugenda okuba nga tukola ki nga tuyigako so nga sinagenda wala n'ogwo omulamwa nsooka okubajjukiza mikwano nti ng'ennaku z'omwezi 14 olw'okubiri lwa wiiki etandika Saga Sauli de Sategede. Olunakuluo enaku z'omwezi nga 14 ku Valentine. Kwenyini nyini wiki eja. Oruo kubirua wiki eja mikwano. Tugenda kubera nga tugaba. Nagabi ofa. Ofa. Masaji ofa genda kubera okoro olunaku. Tugenda kubanga ojane mitwalo esatu chitundu. Masaji agenda kuba wa mitwalo esatu chitundu. Ebisigadde byakwogeraganya n'eyo omuntu abakukwasaganyiza abakukozeeko ebyo biba tebikwatagana na mitwalo gino esatu kitundu njagala mututegeera bulungi mikwano ebyo tebikwatagana n'esatu kitundu wabula ebyo bikwatagana na masaji ebisigadde okubyoboyagadde okusinga ku ebyo mubeera nga mukola ki nga mwogereganya n'oyo gw'okoze ki gw'oba akukwasaganyiza emitwalo gigenda kuba esatu kitundu ng'ennaku z'omwezi 14 ku Valentine mikwano mbalindiridde mwenna mubeere nga mujja pronita kasitantula mu kamera ne njogera ku kintu kitegeeza kiba kyengede kitegeeza kiba kijja kubeerayo mikwano okiwulira kasita pronita omulaba nti ali mu kamera n'ekintu kyatusuubiza bwe kiba mikwano bangi mukibakoleddenga era abaliwo abajja ku boxing dendoza mwakikakasa ne mutegeera nti we mnanga ekintu nkikola kinki kitegeeza n'abajja ku party era nammwe nakiranga ne kituukirira kati so n'olwaleero nzizemu okubanga mbawa ofa masaji ofa ng'ennaku z'omwezi 14 ku Valentine olw'okubiri lwa wiiki ejja mubeere nga mujja egenda kuba mitwalo esatu kitundu mikwano sisalako kwezo sente sagala janga ngamba ate saulide ate nawulira kali akayitako sagalo je byana bya mwaka mukadde guno mwaka mupya nkugambye jigenda kuba emitwalo esatu kitundu mikwano buli anaba aze so ayetazo kubukinga ko ekiro kyolwaliro oba encha ku macho oba emisana obukinga ne mitwalo ebiri then balance obera ojana ye ogumwe kitundu obera ojana go ngoja nete wera bilanti bo bozengo ine bisinga ko kwe bibyo bawitaze wallet yo ejengo gistudi demo ku sente nga omusajja obanga omuchara nzo kujanga weta gaddagala scheme free ekola bichi atenga olowozeza ku ejesa to ekitundu ejesa to ekitundu mukwano tejina we jikwataganira na bidara ejija masaji yeka nga 14 mwina mbalindiride mubirenga muchita kunamba ya fe wa manga ngaboli jo wumubadde mu kikola tudeyo kumulamwa gwa fe gwa abami bananga abami Muyige okuzina emana nga musinziira mulekerenga awo okubeera nga wakatandika okuzina muno wakatandika okuzina emana uyiyo osanze mwana watu olusi yagikola service eri bulungi ettamali eryo enfulizi mweziri amazzi agegalina omusino gwayo guyimiridde gw'olyokojje omubeereko ng'omwebaseko omuliko bw'otyo olinga ali ku lutalo mulinga abeekutta ekigo nti nkunywereza ano kankukubire wano wansi ompulire bambi mutuyambe Bami mukyuse mu bavubuka mukyuse mu Muyige we bazina emana emana gisinzirireko kubanga tulinawo ekyo kisobola okugyawo oluvannyuma oluusi waliwo abamala nga ali ku munna amunywezeza good naye nga wakatandika ozina emana tolina bw'oŋŋamba nti ogenda kuba ng'oli ku munna omuwebaseko omunywezeza ng'ali mu kigo nedda Muyige okusinziira kwe kutya tandi musajja tandika okusinziira kyovola mbaga mukole masaji banange mukole masaji mikwano muberenga mubera emibiri gyammwe nga giri flexible okugamba nga ne omubi ate ojja kubeera ng'oli flexible ate ng'oli strong
Okay? Nga toina mumuli nti ate misuwa jinnuma ate wensimba emikono nsinziira ate wensimba amavivi ate bigenda kunnuma nedda mukwano. Mubirenga mukola masaji mutereze emisuwa jamwe banadda abami mutereze emisuwa jamwe banange emigongo mugongo gutereze. Obirenga omusuwa gwembolo gutereza mbolonga webesi tusebesi tuse. Omusuwa gwembolo otaguta masaji ngibwa ne gusigala nga gwebase mukwano ogenda kuyima nga bwogwa oyima bwogoba toyina bulungi manyi kuba omusuwa guli gubakoze kigwebase kati n'okusinziira sinziira bw'oba okoze masaji wo ng'omubiri gwo guli bulungi ng'obadde okola masaji okola ku dduyiro kati okusinziira kwenjogerako kwe kubeera nga teweebase nnyo ku muno okumuggwerako wenna wenna waliyo nno bano abasajja abanene olubuto oli mungi oli munene weebase ku muno omukoze eki omuggwereddeko so mikwano Muyige okusinziira sinziiramuko mu bbanga ng'omusajja ng'omusajja yennyini osinziire nga munno asobola okunyolera ki asobola okubeera ng'akola ki ng'akunyolera bulungi ekiwato nga naawe okiraba naye kati bw'ona omuggwerako omwebaseeko ofuuse omugugu ku ye omukkatidde wansi kikyogenda okulaba onoomanya otya bw'anyola ekiwato abatakulaba naawe wennyini bw'okola ki taba tasobola kulaba naawe wennyini bw'ozina emboro yo abatagiraba na bw'ekola ki na bw'etambula mu mana watya bw'egifuluma butya bw'egiyingira so Muyige okusinziira nga mukola ki ekyo oba kizeewo ko n'okikolamu nko tokiremeramu nnyo tokirwamu nnyo situka obirenga weweula abirenga omulanga anyola ekiwata akyusa omubiri naawe kennyini ng'okola ki ng'osinzidde ng'omuzina Muyige okusinziira nga muzina abakyala bamwe muzina abaagalwa bamwe mulekeraawo okubeera nga mubazina nga mubibaseeko mubagwereddeko kubanga togenda mutegeera bwanyola kiwato tojja munyumirwa ogenda mumenya agenda tuuka n'ensiki n'ekyuke nga byasikina tabitegeera kuba omumenya awulira omumenya abula kuba nduulu so mukwano Muyige okusinziira nga muzina emana z'abakyala bamwe z'abaagalwa bamwe bagirlfriend bamwe bagirllover bamwe mikwano Muyige okusinziira nzira temubagwerako kuba omuntu buli omugwerako abulwane wa siza abulwane wa siza oshuulira abawulira ng'omumenya bumenya n'okunyumirwa abatakola ki abatasobola kunyumirwa so Muyige nga okusinziira mikwano nyongera okubajjukiza abaswira ati nti ng'ennaku z'omwezi 14 ku valentine kwennyini nnyini banange masaji ofanji bawadde pronita wentula mu kamera n'enjogera ekintu kibaawo era kiba kijja kukola ki kiba kijja kukolebwa so ng'ennaku z'omwezi 14 jangu masaji ofa emitwalo esatu kitundu nkikkaatiriza saagala ajja n'atandika ate okututabula obwongo nti ate mbadde nzizeemu n'esatu ate nyamba no emitwalo gigenda kuba esatu kitundu kubanga ssente nzisaze ababadde bajja baclients bange mwenna mumanyi ssente zekolera masaji so ngenda kuba nzisaze ngamba wadde offer emitwalo gira esatu kitundu bw'oyagala ebisinga ku ekyo okwongerako kitegeeza ne ssente zo ne waleti yo ng'eyimiridde okwongera ku ekyo naye nga owano masaji emitwalo emeka emitwalo gigenda kuba esatu kitundu ku valentine kwennyini mbalindiridde mikwano n'abalala temwerabira abalina business zamwe nga mwetaaga obawa nga tubalangira business zamwe era mubeera nga mukola ki nga muyitira ku namba zaffe ezo wammanga nga bulijjo 0705 76 70 63 abeetaaza eddagala abakyala okwekolako service n'abaami okwekolako service mu by'omu kisenge mubeere nga muyitira ku namba yaffe eyo wammanga amanya n'eddoboozi wente nsigadde nga nze pronita mbalindiridde ng'ennaku z'omwezi 14 mikwano mbagala nnyo.